kye nasanga awo naggwamu amaanyi ne nkakasa nti muganda wange yafudde, kubanga amazzi gaali geeyerudde bulungi, ngulaba tewali wadde muntu wasobola kwekwata. Naye kyewuunyisa Kakooza we yafiira, kubanga nabooza driver yali amuvuga ne mugamba, mwami Kakooza wasembyeyo mulawawa. Nannengeze ewaali akati nga walinga omukyalo oyo watudde katebe nakumpi nnyo n'olukalu, naye gali amazzi okuva wano nawo katebe gayinza okuba galinga fuuti ndowooza 15 okukka wansi, ate nga galimu ettosi. So kyali kizibu nnyo mwami Kakooza okuva mu mazzi ago, kubanga ate nga gatambula. Obudde bali mbwali bakawungeezi bwe balaba amazzi nga balaba gateese, naye amazzi nga gadduka ku speed. Bwe yalaba omwana ng'aleekandira mu mazzi ng'asaba obuyambi, n'ayagala agenda ataase, we yagwa wali wawanvu bambi, amazzi n'alemererwa okugavaamu. Era omwami yataasa omwana, yali azze ku ekyo kifo kunywamu, n'alaba nga waliwo embeera egenda mu maaso etali nnungi, n'ayanguwa n'agwa mu mazzi, yajjayo omwana. Bwe bagenda otunula mu mazzi nga mwami Kakooza abuze. Eyo y'embeera gye twasanga e Pakwaki. Mbadde nsaba muganda wange ono ababuulira embeera eyaddako. Naye neeri bakaaba. Neeri tebaagala kuwulira sitole. Bino byonna azza wano n'okuba ebityo ogera okulaba abantu bonna bakungubaga bukungubazi. N'olw'ensonga eyo Mukama bwe yasalawo amutuweko akaseera katono nnyo, naye tufunemu ekyokuyiga, kuba ffenna sirowooza tulina omukwano Kakooza gw'abadde alina. Tetuguze nze mukwano gwange nsulawo ngenda nze ngamba ku weekend tugenda kusula, netugenda tusula netumalayo ennaku 4 netuvaayo ne famire, ate najja nga abawerekera bingi. Mukulu Kakooza yali abasibula, byonna bye mwalaba bye twakola tebyali kumpi bya buntu. Mukulu Kakooza yabasanyukira nnyo, era abadde mu mutima gwe nga yeebaza Katonda, ate nga musiimu olwammwe kye mwakola nga mukaaga. Mu butuufu yabasiibudde, era kyemmanyi wano musanyufu. Tuba tulina ekituli nga tulina musajja oyo omu, n'abala we bali ab'amaanyi, naye abadde wanjawulo nnyo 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 Kakooza Lawrence. Kyannaku nnyo mu famire eno, kyannaku ddala, era tumanyi famire bwesigadde, kuba abadde mukunzi ate omukumikumi nga mu bantu ab'Oluganda, nga kyayogera tukiwulira, nga kyayogera tukiwa ekitiibwa. Tusabe Mukama yekka y'abatugumya, tusabe Mukama yekka y'abatubudaabuda.